Mwabale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanyanze asiga wa muri studio naje musinzira kubera nga mugoberera amukora chamanyi nyonyini dala unako lwencha ye Christmas zigena kubera nga biri mu tano era omulokozi ajja kubera nga azaliddwa wadabiri bityo ye honorable Ssegirinya munange basobodde okubeera nga bamuzeeyo mu ggwanga era Netherlands okusobola okulaba nga afuna obujanjabi. Kino nno kitegeeza nti nno mu ggwanga era Uganda badde balemeddwa. Wabula munange ne wano tuyina abakugu lwakuba okusinziira ku bulwadde obadde bumuluma nga bwetaagisa ebyuma ebyenjawulo ate nga wano eno tebiriiwo. Tuyina abasawo abakugu naye bye balina okukozesa ebimu wano tebiriiwo. Kati bw'otunuulira Ssegirinya ng'agamba nti alina obuzibu n'ekibumba atawanyizibwa mu kussa n'ebintu ebirala ng'ebyo. Kati waneeno osanga abasawo abo nabo we bali naye munnange ng'ebyuma bye balina okukozesa okujjanjaba Ssegirinya tebiriiwo. Kati nno basobodde okubeera nga bamutwala mu ggwanga erya Netherlands asobole okuba ng'afuna obujjanjabi obusingako. Yali badde yagenda dda kubono bagenda maso n'okubeera nga bamuddiza passport ya mu kkooti y'e Masaka naye abadde akyasondamu maanyi osobola okulaba nga atuula ku nnyonyi. Ennyonyi eno nno naye ekooya osobola okutuulako okumala essaawa munaana ng'oli okwo toseguka kati Ssegirinya ate tenafuna ago maanyi era nga olwagafunye bwe batyo ne basoba ne bagamba wai tumutwale angembeera tinawa kubeera ng'esingako waneeno. Kya Sanyu Harriet Sanyu Nantumbwe oyo nno yali munnamawulire era ng'akola ku BBS Telefayina TV y'Obwakabaka bwa Buganda. Munnange ono yageze maaso n'okubeera ng'akuba ebirayiro n'omwami we Lamek Kabonge. Kati baneno nno ababiri bawangalira mu ggwanga erya United States of America. Omukyala Harriet oluvannyuma lw'okulekulira omulimu gwe yali akola ku BBS mu 2022 bwatyo yasalawo okugenda ataafune kasente akawerako mu mawanga g'abazungu. Nonno ono bamupropozingira mu mwaka gwa 2022 gwe mwaka gwe tukubye emabega era neti yagenda maso na kubeera ng'agaana yakkiriza n'agamba nzikiriza ekiba kibe. Mu kiseera kino eno nonno baneeno abaagenze maso n'okubeera nga bagattibwa kale tubaagaliza bisinga nze Ssegawa Mureshidi.